onkubira ko 0757960 69 namba yo teri ku WhatsApp. Oli Uganda, oli bwero, olina Muganda oyagala kumusupportinga agende bwero, muwe namba yanga nkubira je ku office yange tu communicating naye kusimuye. Nkulopo uli fresh. Amanya olina. Ate lwaki ne? Abana bali Dubai banafu nafunga bakoma wanene. Bagambe bafune eddagala. Ye bwano mwe yekikulu mwera bila nyo ne bintu bino. Kubiye kye emyaka ena. Lwaki batononya wo? Omukugu. Ne bakuwa eddagala. Okitegeere ni otereza amanyi go. Bwova wana bakazi ate mbeera nabo yekye bili atenga akudduka. Kati president. Mu nsonga eyo. Abantu bakimanyi nti nno wagenda ku kampani nga yagala kugenda bweru. Bamugamba akole medical ne passport n'ebirala. Naye ensangi zino abaana bangi nyo bagendebwe n'olya nti bamukomezaawo busimati yali mabijja sima bamukomezaawo tiyasibula beewaabwe tiyakola biki tiyakola biki ebintu ebijja ebiri oba bya sitaani tulina pulobulemu emu abantu batunuulira kufuna mirimu bweru. Okay. Neye naate tunulira ngaye soko tunulire dalasani dogende bweru ere mirimu gyenjagala okukola bweru njisobola. Okay. Wano problemu y'abana Uganda kufa kugenda bweru si kugenda kukola wano ate tunulira na bino byonna nze nganze nzaani osegera bulungi okyali n'olutalo lwa mujja otonna lumaliriza naye ate oyagala kutandika lulala bantu baki ogenda okumulaba agenze bweru eyo afunide ebizibu wuna agudde ddalu naye olutuuka entebe yapoti nga mulamu mupya kupya nga avudde linakoma wane nga bakugamba nti mulalu bamuletedde na kumpingo ekyokiba kizibu ki kyabalina wali eddogo wane lifumuka ngaladu naye liwali y'amajini kati soka otereze nnyo wana ate lwaki gakoma wali ejini ly'obuwala bugojja wano nalyo mu Uganda likusigalako. Naye ddogo lya wano Uganda ngoli yakuloga kukuzza wano kukusiraanye muzimu gw'obwavu otuuka ku kisaawe ntebe n'obeera bulungi nnyo ng'olinga atandagwako ddalu gwabuuza nti bana yate ntikusenjewa lwaki batejakusuula ddalu nga tonnalinyagenda andi katika nkubuulire kino abamu beekanga bweka nti yagenze sebo wapalapalanyiza kyobanti abamakampani bayina ebizibu bwe n'olwana ku muntu aliko kikolimo ky'obwavu aliko ebisiraani n'ebizibu kya wabwe naye oyagala kumusomosa kawetereezemu mu mbeera yonna buzaako katonda nti naye ani antambulirako naye katonda asobola okwanukula osaba busabi n'olaba ebibyo ate nkubuulira ani antambulirako era ogenda okumulaba nga kuloza ni ana oli kusaidi ndala katonda okuloza obakitakuloza era ogamba neiba oyo naye takuli bulungi naye ekituufu kyennyini nze nja kuwaawo yita wamama fiina waliwo abamu bagamba musooka weegambye bikola ebyo tebikola ekyokubiri toyinza kutegeera nti tojja kumalako kyeyo ekyo nakyo kituufu toyinza kutegeera bino byentu birimu omukisa omukisa gwennyini kuba anaamalako n'atamaleeko bonna bagenda bugenzi bwero. Okay. So naye omukisa president oli mukwetoolola bwoti abantu abakole batya nga basiibula ati kati laba ye n'ekyokubiri soko tunuulire ki ekiremesa abantu bano okukola mbu teyasiibula teyali mabijja teyakola abakati gole mweziri n'abagwiriddeyo eddalu naye ekituufu fennyini tubimanyi nti tulinawo ebyawongo wanenganda obeeri ate bino biri nnyo ku bakyala bakyala mweraguza nnyo bwe prosesi yogende bwero yagala ogiroge buluze bwero tebalugaayo naye waliwo abaloze ne bafuna nedda sebo waliwo n'abatoloze olinajja nga ne visa teyabirinako nejja yaba yalogerawo ne bano abaana bamala okweraguza buli omu gwe balanze kuno ate yajagala genda bwero njagala genda mangu n'alyoka atambula n'omudagala passipooti ogenda okugitunuulira ngu emidagala gyokka egigiriko tebikola kati ebyo byennyini nyini byateeka ku passport bigenda okulaba tetukyamulabawo wano waffe yaddawa bikulondolerayo gy'obawalaze kati omuntu alina kwetika bayibo oba Kurani kwetika bayibo genda mu chaki saba katonda kuwa omukisa ne mugenda ne muzunga masabo olw'okuba viza eganye okujja n'obeerawo ne bakuwongawonga bakusaza emisale omwana yesebo yanyumiza emboozi nagamba sebo nagenda mu ssabo baggadde wonna wonna tewali katuli ate omusabi yennyininyini omusabize teyambya buli naga bajjajja bwe basiimye president ogamba
wali wa ya kutumiza kutotu kama Adisa kumuli na Chibu nila kawe ni boofisi ya Na ngamba Kaya kumana Ngambo la passportism Umana na ngamba neka yanja Mune passport yo Mune ni kwe vintu ondo Sibi tegira Kono za tojinde mubuzi Mune cha tojinde mubuzi Ngapia weti na inge fara na nge Chichi Bate wa mganda wagi Chichi Berachi. Nangamba mwanae katika yanja kampunyumize nzebize wubye mfunye. Kati passport ye nalina akajifu na mkwano wange nangamba kutambula mangu ya inaje ya laga. Nga mienda yone passport ye msaji ya jinsa batu jisisa kumusaigwe kukotu kula mjisa. Ibate yonone kwa. Nande rungumuli na kujega kwa hapa hatu wano. Jisa kumusaigwe kukotu kula mjibyo na mjibyo na. Nimugamba temu ya ne mwanae njaga rukuchi kukuli na chinomu. Tuba tuya onze vyo mbate sili maina kumayanze nanga Antia tuye ingira muka yumba bakala wote wali wadaka tuli hivyo ndubija Ngendo kula watomu sanja munange Nenga wa samize wali David mwenye kata Nenga wa kukande majanja mwenye kata Tuba janja kwa manyoko majanja Oli kezi jamu Jakala kumanya na wansayo ni wa muda mwenye Omwarabu akolacha. Omwarabu wabere mugongo joli bichiba kuwadde omudagala kuna nogusitula nogenda na gwebwe. Teguku bandaza yo kubanga yesitani yajja kutta kuzikiriza na kubba. Kati abamaliyo nga bibakole deboba gamba. Tali yo mabikole tera na yimo yali bulungi miezi gino gisoka. Ne sitani kaonika musamuze kana damu kutakula mtu omu. Ono yajja nga na tuletele kigali ya Rwanda ate yasomo kabajja kuza wano. Ati abake na katikuli, misalemu. Kati kwe mili chiteku. Nangumuli, tu sanze nyo problemu. Abana bagende kwe rukati, wakwa nye daru. Na ye daru liwe liyali zimu zimu, se daru liwe yogongu luwachi. Bwata nika prosesu wanage na musabu kwele mwizabu. Tine kumubango kuti, mwine bifundi kwa. Mumabere gonda gonda babata demwe mitu mtu, orunobera ongoli muonge. Wachi musabu utagenda kwemba senayi bagamu mwibisa. Duachi akurogaro kutu sawo. Wani umana yeja nanga kaya janga ndewo nyoma nange. Wachi tongambila kukampani rige wanteka. Dena masoke wampe kupasipoti. Wani ngambi ya wani wazo bolo. Kujiku kwa atako kukwasi uwe itinze mepitamu. Nga musumba nga chini? Ya nga mbana abana beba kone njini yuri yange mutuwali lankoko na sepichi mpia. Kwa sabi zewa biyawana kwa amutume nkoko na amutume nako nesipichi mwajifumbia. Katu yukuwa dipoti zina wako maonga mwalaru kubanga kutibdalu. Solution ni wachi. Solution ni watu saa kunda yoko hilo. Ninga problem esinzo bale tele nukwela uza wanu. Babloga bebala baba akwela uza. Olina abela ngo uzi mugo nina wafunyo kutono tunalo uza. Chikendo kumalao kwela uza. Katu yomutu wafunya majini nga kafuni deyi. Tola batina vude nonga ye ganza asinga. Amajini yewe rujegari. Na ye 90% liga kuata bantu bataliba nansi beli. Hii nze mkuburi la. Na kuge susulamu. Nga kabati ya kochi. Yati be susulamu katika majini ya gugalaba. Muba amu, evi tumi nubilabe bia ungo. Muba amu biantu biba kuata nga waliwe nsonga. Sisu bilangi atoli ya inza kuroga boso ni biku wata. Ngira wano. Bwimba muntalo za marugo nuri, wachi te biku watabalo na biku watabu. Walwe yo mtu wa gamba, mechino kani sobole chifu na lero. Nti abasajja bonnaba inamu kusenge, abagagagaga. Baba yono usenge bwawe, ilane businessi za bukula wakula na bako lenye. Kati no mwana alieli na gamba, njagana sindike sende yugana, gaya nazi kwa mwe kichama, afuno uzi. Techili yo bebi muliko. Tedi yo sende zonye ja kusindika kwa azili yafe. President wina kasege. Bena na monitoring ye nunje kusende zo. Baku evidence kulichibakola.
Fayo kumanya bichi byengendo kugulira bya meka bobuza kono buza kono gatiga toma ni price yete to chitu akumi domusawo we sete ze ku account kwezili ngene ro babazitusa kunja bakoze chichamo oyo musiru era bachaba banyuze mbala banyu bana simu muwadde waliwe champu bila wana yego ni namala bakana bejiye kiko muwadde sente simu mwana wangu muwadde muga uli musiru marwali lutoma nje gali Aizo banga yali akubrede chiganda. Kande mwimba bya chiganda. One. Genda mbantu abatufu abakulu abakuzala baba advising. Muba bantu baina experience ne kubyalo. Abantu bale sa abantu abatufu bebamanyi. Bebasobola nokutuuka ko. Bwete wewe kuzo kwetu sa watu abakola. Omwana wo abafunye mu obuzi. Banonye ndi banaye bino. Barokole nnyo basidamu nnyo. Ee nacho baba kamiche chitufu kubanga baba rokole nnyo babizula ndi bino byonna. Webyo itabyo ya galo kola temuli makuru ehe we kurokoka president kati ndabira ddala abana abo babereebweru ngo omuntu wave no ngai nayo musumba we agenda na agama tizini nayo musawo wange nayo musawo akola dali yo kola musawo akuyambiro ziyolere wano Uganda lwacho genda bweru anti akwanguize muri kimu waliwo mwana yakubide simu nangamba baba yali amulaba bubi ngera mutulugunyanga nakasende balawo kamuwa na akubira munne namugamba nti zengenda kugendera nyo nyandire ensonga zo kati akasende akafunira mbudde baba kati mukwano kwe tola bantu ochamukolera abyo bikisakisa oshitegende bikisakisa ataka nkubulire bine byastani byemuyingira munga muri kuche kwaka tolaba trend netusinzo okufuna bana kweyingiza mbusamize kati Oli yagenda bulungi. Mukwela kusambusamize. Mubusamize wenyini. Kweyingiza mbusamize baba sabo bwerere bwamwe bifananyi byamwe bichi bifananyi byabana baba kama bamwe oli nakulimbira onaga katuleta akasente kwekati. Oluusi ne baba wongane mu bintu bye mutagenda kumaliriza. O abasamize abo bonna be mulaba ina agenda. Baba sabo kuyuwa misayo genda okulabanga mwebe byatandikiddeko. Kwadaba sabi. Yes, nkubulira kino. Ebi ebintu byekisamize tebigwa bijja ku affecting obulamu bwo. Nze nzikiriza nnyo n'omuntu eyekwata Katonda. At least ne bw'oba tomanyi bya Katonda beera wo ng'oli nnomo. Ntoyina side gy'oli ojja kubeera bulungi mirembe mu nsi. Ne bw'ona anonooza nnyo ebya sitaani. Aga Katonda mukulu. Obulamu bwo busobola okubeera obulungi olwaleero. Naye katono nnyo ogenda kubeera bubi n'okusinga bw'oli. Kale, zero msaamuzile yu, chedamu mkaga kaga munana ataru mbili. Kusala mbili, au saazi, na basa jaba nsidikanja kia.